Mbanirizza nnyo mu pulogulaamu yaffe eno ekiteregga nga Mukasa Kafeero nze nteredde okugibanjulira. Sirema kubakulisaayo mwenna abeetabye mu kukuza olunaku luno olwalumu Desemba, olunaku lwe tujjuukirirako oba lwe twekubiririzaako akalwadde akaleeta oba akawuka akaleeta Mukenenya. Sirema kulisaayo abatindizza okugenda olw'e Kayunga omukolo guno gye gukuliziddwa. Bangi bannakayunga bagobaddemu era munnanga awo Sara Nakitende ateekwa okubanga babadde ku mwanje nnyo mu kuteekateeka olunaku olwo. Naye naffe abasigadde nabatagenze Kayunga tujjukire nnyo ate tufube nnyo okulabika nga abaana abaawo nga balamu we tunaatuukira ate mu Desemba nga lumu omwaka oguddako nga waliwo ebikyuseemu obanga omuwendo percentage ng'ekendeddeko nga n'essuubi lyeyongeddewo ery'obulamu. Tuli mu kiteregga era mbagaye ti Mukasa Kafeero nze ntereddo kibatuusaako. Emirundi oguwedde tubadde tutunuulira ekika eky'olugave ne tulaba ebyafaayo byakyo, wa gye kyatandikira, wa gye kitambudde era wa gye kituuse. Naye nno ate olwaleero njagala ate tuddeyokko mu lugendo lwaffe lutera okutambula olwa Ssekabaka nga tuteregga era ng'olwaleero omukulu andi kumpi wano Simwogerere kaabe yanjulireko. Sara Nakitende akola mu kitongole ki? Headmistress wa ssomero agamu ku masomero agali erudda eyo naye be baabadde mu kuteekateeko okulabika nga olunaku olwo lutambula bulungi. Sara Nakitende, nkutumidde nnyo headmistress, njagala okwaniriza ssebo naawe nyabo, weebale nnyo, weebalire ddala. Tuli ku BBS Telefine yaffe programu ekiteregga naye njagala nnyo okukulisa bonna abakoze emikolo gya naddala egya Buganda abaali weekend yewedde ewaffe Busujju ku mukolo gw'abavubuka ne baffe bali mukulike eyo nnyo, mukulikireyo ddala. Naye ekisinga byonna abavubuka mwekuume nnyo obulwadde bwa Mukenenya kuba bwe buba bumaze okukwata wabaawo eggwanga kye lifiiriddwa. Tukufiirwa kuba by'okola byebigasa ensi eno. Ensi eno eringa ekiswa, buli nkuyege erina kyeteekako okulaba ng'ekiswa kigejja. Tekizimbwa nkuyege emu, yadde nga buli kuyege ereeta akataka katono nnyo naye kizimba nekiwera. N'olwekyo tufube okulaba nga tubeera balamu, byonna ebyetaagisa bye batugamba tubikole, tutaase obulamu bwaffe. Ate era n'okukimanya nti baffe yakutta omumuli guno ogw'okulabika ng'akawuka ka sirimu kalinnyibwa ku nfeete. N'olwekyo gwe tekikugasa okuddeyo n'ogamba nti Ssaabasajja Kabaka awangaale ng'ate mmwe baakulembera ate mufaane mumulekawo. Kati baani abanaamubugiriza bw'anaawangaala ate mmwe ne mutabaawo. N'olwekyo Ssaabasajja Kabaka awangaale ate nga naffe tufuba okuba nga weetuli n'okumuweereza nga tugenda mu maaso. Era ndowooza ennaku zino tugambye nti awangaale nga bwe tulwanyisa akawuka. Ekyo nno kikulu nnyo. Naye olwaleero njagala tweyongereyo. Twakoma nga twogedde ku Kabaka oba Ssekabaka Tebandeke, twamwogerako gye twamutandikira naye ne tubaako bwe twamukomyawo we yafunira obulwadde bw'omutwe ng'amaze okusenga ku lusozaani Kabulengwa. Kakati mbadde nsaba abataalaba ku luli obaddiramu katono okaabugemuko ojja otuuka erudda awo we twakoma. Twagamba nti Kabaka Tebandeke ono yafuga alowoozebwa okuba nti yafuga okuva mu mwaka gwa 1609 okutuuka 1700 gy'emyaka 10 wekigambibwawo bwogerageranya abajja babala era netugamba nti mwana wa Ssekabaka Mutebi Mutebi ow'olubereberye era yasikira ate Kayemba kitaawo omuto omuganda wa Mutebi kati netugamba nti yalina okuva ku kitaawe Mutebi ye yagenda okulya Obwakabaka nga wakati awo wayiseewo bakabaka babiri, wayiseewo Jjuuko, wayiseewo ne Kayemba naye nga bonna bakitaabe genda maaso. Netugamba nti yalina omulongo we nga yennomerwa, kigambo kiva mu kuloma. Abantu omuntu bw'aba aloma kyawa kukuluma ki kale yakimanya abantu nga balimu okwemulugunya n'obutabeera bamativu n'ebigenda maaso mu ngeri kikira ensingo ye n'agamba nti nze nkimanyi yadde ndiddu Obwakabaka naye nze nnomerwa era n'omulongo wange abannomera bonna omulongo wange kamutuume nnomerwa mukimanyi byemuliko mbimanyi kale
aba katonda inenge jarabikira abantu na daraba kulembeze Kabaka ono netugamba nti yalina abakazi abatongole batano naye netugamba nti abasebeyi baawera 30 so nga ate abazaana baali 7 bogatta awamu kye 15 naye abantu oboli awo nyambaako twawula tutya nti bano abakazi batongole bano basebeyi bano bazaana kakati abakazi abatongole be bakazi omukazi Kabaka gwakubidde enkanamu yoyo wakutte kubo ne bamwanjula ne bamugenda bamwogereza ne banave wa kitaawe mu butongole nga agenze okufumba wani wa Kabaka kakati abo bebogerwako ngaba abakyala abatongole era abo Kabaka baagabira amannya okusinziira ku mannya ge nga bwabakoze eki bwabagagabye naye ate ne tubeerawo ne betuyita abasebeyi kakati omusebeyi yoyo akeera ku makya naave waabwe naagenda ko muganda we yakola ki kati mukubeera yokko naabeerera yo ddala naamukwasizaako ensonga zaaki z'amaka gaabwe olugero olugamba eddya gwe linaalema alikwasa musebeyi nkunjango nkolereko emirimu ate na waliwo n'olwokubiri olugamba nti anaalemu obufumbo alekera musebeyi kwala buliri obuliri bwa baffe gendoogire ajinza okujja nga tebinnaje kakati abo be basebeyi kakati ate abaddu bano oba abazaana be bakyala abanyage nga bagenze mu lutabaalo ne babeera nga banyaza abakyala abo ne bagamba nti bano bagende baweereze Kabaka bayinza okubeerawo nga baweereza bakazi be naye mu mbeera yonna bayinza okuba tebanyagibwa naye bajjanga abantu abalala okubaako abaweereza obuweereza mu lubiri oba n'abasanga eyo gyanaga nti oyo mwegombi kakati oyo naakola ki abo be bamu ku abo abazaana omuwendo ne gulinnya yagatta awamu omuntu ayinza okuwulira abakazi 15 naye ensi erimu abakazi bangi 15 kiba kitono nnyo ku Kabaka n'olwekyo mu mbeera ewe ate bwe yali yalina katikiro we nga ye Mujambula Mujambula twamwogerako nnyo ku luli owefumbe naye oyinza okubagaziizaako kyewamwogekuba tugende mu maaso kati Kabaka ono kyetwamwogerako oludda awo twakoma kyekyokuba nti yatuuka ekiseera naaba nga tazaala naye naafuna okulagulwa okwenjawulo era mu kulagulwa okwenjawulo ne bajja babaako amagezi ge bamuwa asobole okuzaala naye bwasobola bwatuuka yagakozesa yasooka n'akozesa ag'enjawulo ag'enjawulo naye agasembayo galabika gaamutuusa ku kiyali ayagala era ku nkomerero n'azaala omutabani we Juma Katebe obuzibu we bujjira nti bwamala okuzaala yali takyajjukira bizibu byayiseemu ate nga waalingawo n'obukalu nga ataddewoagenda asibawo nti bannange kenfuna omwana bwe nti kino nze nja kukiwa kino nja kukikola kuba munaye bwoba oli mu mbeera embi buli kye bakugamba ekyo nakyo kirimu obuzibu naye bweyamala okuzaala anti omuganda osiwagambira nti kyeweetema olwadde bw'owona tokijjukira kaakati mu mbeera ey'ekika ekyo abasajja abalaguzi betuyita bammandwa bajja ne bamusanga ku mukolo ogumu ng'abaali n'omutabani w'omulangira waali n'abakungu bali awo ne bamugamba mukama waffe era ssanyu liyitiridde era tubadde tusaba mu ssanyu lino bye watusuubiza byonna obigire kuba munange n'omulangira wuyo kwolaba ate omuganda gansegulire emmandw etuule nga nekiyakulagula kituukiridde kati n'abatunuulira bwati baatunula bwati nemugati eri mukama wange eryo ssanyu jjereere tolaba ebibala byonna naye munaye tukanze kulinda tulaba omulangira akula agenda akula ku nkomerero
obusungu ne bugenda nga bulinnya bwe bulinnya n'alagira babakwate ne bagenda n'alagira era mu maanyi ge ne bagenda nga babaseesa ne babaseesa kujja kubanjiza mu bantu nti mujja mutyo kunswaza swaza mu bantu nti kuba mwako naye babakola kikyamu bandi badde bamulinda mu budde bwe ne bamugamba nnaye kati nga bwe twali tugambye nini batajja mu bantu kumugamba nti n'omwana wuuyo ffe twakuyamba wano kati gwe biri bye bakubanja nze nali mbigambye abantu badde kinaawe kakati mu mbeera ey'ekika ekyo bubadde ki kati nono tulikutte bandekese tetwatulaga nti abantu bandi biseeko kuba nze wali owulidde kaali munnange tebandeke n'abatta mu kubatta emmandwa ze baalinga basamirira zaasigala nga teziriika asamira era mu kiseera ekyo n'alwala okulwalira nno ddala kumpi kutabuka oluvannyuma lwa byonna ekiseera kyatuuka ne bamulagula nti Lubaale Mukasa yajja okumuwonya nakkiriza n'akola era ebirala ebyasemenaga ku luno ngenda kukola buli ekyetaagisa okulaba nga mpona era Mukasa bw'amuwonya agenda okwejjuukiriza ng'ate ye afuuse omusamize ow'ekika ekya waggulu kuba yakyuka nnyo ate yali asse bali basenkulu mmandwa olwo ate kati ya afuuse omusamize zonna ate zeetikka ye emmandwa ezaabali be yali anti kati gwe watwala bali ezira kumwa kati n'abeera awo mu mbeera ey'ekika ekyo naye yadde yali awo mu mbeera ey'ekika ekyo ebintu era byagira ne bigaana okutambula obulungi naye oluvannyuma ennyo yabaawo lwakuba nti nno we yatuukira okubeera omukulembeze era emyaka gyali gitandisa okugendagenda kati mu kugenda okw'ekika ekyo yayina musajja we yayina omusajja eyakuumanga yakuumanga ki eyakuumanga amalaalo yono gwe twayogerako eyali ow'ejindi ow'eggombe nga musajja we ye Senkaaba kati Senkaaba yalina omulimu munene Senkaaba nga yakuuma ebijja kisooka nga omuwabaawo omwami afudde oba omulangira oba kabaka yennyini Senkaaba ng'avunaanyizibwa butereevu ebbanga ery'okukuumiramu omulambo oba enjole kati baatuukanga okumala okubaziika ng'era Senkaaba avunaanyizibwa okubakuuma era omwami bwe yabanga yaafudde kati bano famire y'abaana ab'olulyo lwe baaleetanga ebya biringa ebyobugagga ekyo tugiyite ennyami ensimbi ezo tulayitanga ennyami Senkaaba nga yazikuŋŋaanya era bw'owulira Senkaaba olw'okuba nti ewa Senkaaba tebaatwalangayo muntu lwa ssanyu Senkaaba nga bakutwalayo ng'ofudde si ye yabattanga naye ng'olina kugendayo bwe bagamba nti gundi bamutitwa Senkaaba omanya nti amazu ebyebiwedde aga ti nakkirire gundi lwaki naserengete ewa Senkaaba ng'omanya nti ebibye byawedde ebadde evuunise ebadde entamu ebadde efumba n'olwekyo Senkaaba olw'okuba nti ebyobugagga byakuŋŋaanyizibwanga bingi okuva mu baami kati nga ne Kabaka akimanya nti Senkaaba ayina ebyobugagga era mu biseera bino kino wekyatuukirawo waali wakyaliwo n'abasu abaami abaakatwalibwayo kuba kwagenderangako ennyami nga nnyingi Kabaka atumya amugamba Senkaaba ti mpeereza ku ABCD yamanyi bye yamutumya naye byali byabugagga namugamba mukama wange olowooza waliwo n'akamu kiwali Senkaaba Senkaaba nga abantu abazze baleetebwa ebbanga lyono byalagawa kubanga yalina ekifo we yabikuumiranga ekyenjawulo Kabaka n'ayaka n'ataama n'agamba Senkaaba
kati kirabika enkolagana yange naawe eweddewo ate ndowooza bali kinnyana mpindi kuba kati mu budde obwo weyaviira mu kulwala eddalu yayita amaze okusenga e Kabulengwa nga waakubya ekibuga ali Kabulengwa Kabulengwa kumpi n'eggombe n'eggombe kaakati nga kuva mu mumwa kutuuka ku nnyindo hati mpozi abatulabe era abatuwuliriza bw'oba okutta oluguudo lw'Ehoima ng'ogenda n'otuuka Nansana bayita Mochen Zone n'olengera olusozi olunene oluli waggulu awo olwo ye Kabulengwa ate olulala olweyongerako mu maaso ng'otuuse e Kayunga n'otunulawo nga ku Kereziya n'olaba olusozi oluli awo ate oyo ye Gombe omulala ali Gombe omulala ali Kabulengwa otyo kaakati Kabaka ali Kabulengwa awo wenyini nyini nja kusaba Ejiriko, uchi wagidua. Mr. Whitening Agent Facial. Muka paket, atinga akulirawo.